Butelevu, Uganda byogere gwe mukutu gwoliko gwogeza kubatenga gwogoberera mu mbeera yonna yonna buli wamu gyosobola okubatenga otuwuliriza muganda wange nkukubiriza okusubscribinga nekubiriza okulikinga nekubiriza okukomentinga saako n'okubonyesa enjiri eya Uganda byogere. Tulina omubala gwaffe ogugamba nti Uganda byogere tuli naawe, lwaki obirekayo? Ebyama byonna bizuukuka ku channel eno wa Luganda mpuliriza era nesobola okubatenga tubitambuza wano ne wali era nga bulijjo tukugamba nti tubeerawo n'ensonga ez'okunoonyereza ziyita investigations ne tubeerawo n'ensonga ez'okuyiga okumanya n'okukuguka okwongerako ku bumanyi bwo nosobola okukwatenga okyongerako okukwatenga okimanya entertainment politics yenayino w'ekika ekyenjawulo abagundi bo bonna ne tubakuleetera ensonga ezigudde mu politics atukwata wano ne wali zonna tuba tugeza kukwatenga tuzikwata wano era nga of course mbeebaza abageza kukwatenga mutugoberera abazimba family nabagambye nti buli wentula bwenti wansi ne nnengera family nga yeeyongerako mu butuufu ndabira ddala ng'ekintu kitutte ku next level ya embeera bwetu negeza kukwatenga etambula zeka kalamude answer akubuuzaako n'okwanirizaako nate ku Uganda byogere ensonga gye tuliko ebyaddala Abaganda batira nnyo okozesa ekigambo ekigamba nti Gusinze Ayii Sabasajja ensonga gye batira okukwatenga bakozesa but tujja kozesa ekigambo nti tuwulira biwulire ebigezaako okukwatenga bitambula nekkiriza obagaana nga Dicky Kasolo omwogezi w'obwakabaka bwa Buganda nga tanaba kuvaayo kwogera kuchi echiri kukabaka maybe doza tewali muntu atekidwa kuwatenga abayo yena agamba nti kino kyekiriwo I don't know simayo lwaki social media tanso tu controlling wano ne wali but chintu kibateeka ku Sabasajja kinene nnyo okitegeera chintu kinene nnyo chikosa Abaganda chikosa amawanga gonna amalala kubanga Sabasajja anyway sagana chisa mukamwa kange nayenga I think ndozo omuntu ayino atekedwa okwogera naddala ku side eya media kubatenga mubiwulira kozo kuva ku machi amasimu weda mfuna manji nenga buli akukubira soka kugamba woli awali wabantu kwegamba ekintu kyayagala okugamba nga nemwe nyini nyini atyo kuchisa mukamwa asoka kugamba woli awali wabantu tia sina nabantu wamagundi akoze bwati nawuliranga n'olutiko lukumeze so I think ndozo akyenjogera ku atensedde okubatenga okiwulira nawo kuva ku machi na ye inze okusinziira kuche njagala okufuna era ne kye nino okufuna okuvayo okukyasanguza mukamwa kango okugamba nti kino kye kibaddeyo I think ndoza nga Dicky Kasolo amaze okubatenga akyogera but sola kikonfaminga ne ganti kino kye kiriwo tusuubira nti Sabasajja Kabaka akyaliyo era akyala mu Buganda nga Katikkiro yavayo n'atugamba yali wiiki eno yennyini nnyini n'agamba nti Sabasajja Kabaka gyali ala mu Buganda newankubadde nalingezaako okugoberera tamale mirundi lunaku lumu n'agamba nti Katikkiro yakoze bubi teyandivuddeyo manyi obwakabaka tebutambulira ku lugambo rumors tosobola kukera ku machado ddamu lugambo naye ne sikitwala nnyo wala nnyo neŋŋamba nti pressure yabaddewo yamanyi neŋŋamba nti owa bano babadde n'empalana zaabwe babadde n'obukuku bwabwe okuva dda kati sosola kukira ku macha n'ogendera kukyatamala emirundi kyagamba era n'okusalirawo Obuganda mu mbeera bwetyo naye nga anyway wekubanga kwetaagisa essaala bino byonna byonna osobola okubigoberera olugambo olutambula ku social media newali n'obigoberera naye nga n'essaala oteekamu oba okitegedde cause tomanyi kiki kiyinza kubatenga kibeerawo mu kaseera kano anyway njagala okubatenga nkutegeeza legamba nti onaku olwaleero tulina ensonga gye tugenda okubatenga tukwatako nengera egwa mu bufu bwe obwakabaka obwa Buganda byafaayo kugoberera byafaayo mu mbeera bwetyo kwaniriza konye nate ku Uganda byogere once again and of course nenkwaniriza osokubatenga tukigata mu Uganda byogere tulinawe of course tukigata n'embozi y'omukafuna the situation room kuchena musamba kasirisa satu femu radio sime porogome nunje dembe nina omukenkufu aina ebyafaayo bingi byagala okubatenga tusomesa mu Buganda boli yao byobadde tomanyi tujja waayo omwaganyo so okubatenga obitegeera ate nga naffe tukola gwaffe gwa kuba kuleetera ntubakuwa n'owulira n'osengeka noganti kino mbadde nkimanyi kino mbadde sikimanyi n'olunda mukyoyagala saba kunzikiriza kumwegatako mukenkufu asobola okubatenga akuwa ebyafaayo bya Buganda neki ekiri embuga mukaseera kano bingi wano bikakalamu bye mukolamu abavubuka nga tolina kwokikopye ne gwe n'ogamba kakati nze kantandike bwe nti gwe naatebanga goolo nga ngira olugalo bwe nti kumwa ntandike engalo bbiri ne bano ne bakikwatira awo kati awo wekiba wekisibuka buli muntu n'atandika okubanga ng'akoppa ekyo era ne kigenda nekyala nekifuuka ky'amaanyi ne bamasayi bajja eno nkugambe guno omukolo guli international n'omukulembeze w'eggwanga atera ogenda n'agogula 2:06 yajja n'agugulawo mu butongole.
nanyumira ku kadodi ee akadodi kano kawamba nnyo wano wonna ngasaga ee ngasaga kati na akadodi ako ko siba gisube banyiniko yadde bebazula te obukulu omusajja bamuyitanga musosi musosi ye yakola engoma obugoma obwenjawulo mu maloboozi agenjawulo ee era musajja oyo musosi musaale nnyo mu bugisu ku ngoma musosi yafa abo bafadda emyaka bibiri emabega giba gya wala nnyo ee kati oyo yandisanye kubanga mujulizi abajulizi ba wano lwakubaate ekyewunyisa obokozesa ekigambo kibi basobola okuteekawo ekijjukizo ne tugamba nga tugenda okuza olunaku olwo bano betulina okujjukira gundi ne famire yaabwe ne mugisiima ne mubawaayo akantu kubanga wano okuyingira omukolo guno ssente nebo tasasule 15 ne muwaayo ebitaano ebitaano awo obuzibu bwe buva naye ate bugise bale tennabakuba mbi ne bale tennabakwonooneka nga Buganda bweyonoonese Buganda yeeyonoonese nnyo nti yenno nate yo tugiviiriddeko ddala Buganda yeetaaga kutereeza yeetaagamu abantu abalina obwino n'okutegeera n'okumanya kwe tulina tutereeze Buganda ate awo wemanyi kutandika nkutandikira ku misambwa gya Buganda egyabula nga ginyize bunyizi ne gigenda ne gyekweka ne giwumulira mu mayinja nga nakati tewali amanyi we guli mwebiwulire biwulire naye emisambwa kintu kikulu ennono kintu kikulu kati ate olinga agamba nti kateri mayembe olinga agamba nti teri mpewo za kika bw'otandika okugamba mbunina emisambwa gyebiri ngagamba nti ngagamba ayagala kumwawulira omuntu ng'agenda musindikira empewo asobola okukozesa erinnya nga tunagamba nti omukenkufu n'amulogerako oba alinamulogera mu linnya lya kika kakati ate ekyo ekigambo kuloga oba kumusindikira mpewo nemugambe bibyo ngamba nga sibitegeera nti omuntu asobola okukozesa katugezo oli alina nickname nawolaba katugeze nga wolaba Bobi Wine kati nga waliyo nekyagulanyi kati asobola okukozesa erinnya lya Bobi Wine namusindikira empewo nezikwata Bobi Wine nga gwamanyi kakati ate ekigambo kuloga kikulu lwakuba ekigambo kuloga si kyaffe ekyo ekigambo kya lunyolo kitegeeza kuwona seruga nze nja kubuulira ebintu obitegeere okuloga mu Luganda eri ekigambo kya lunyolo kitegeeza kola ki kuwonya kati tujja kubabuulira naye kati bo kye bamanyira bw'oyogera ekirala ennyo bagamba kati ate oba ebyo biki kati tulina kusigala nga tubateeka ku bintu byo bye bamanyi nti kuloga nti kuloga ekyo kisoboka okuloga nja kusomesa okuloga mu bika 400 okukyenyumirizaamu si kikulu naye kikulu kuba nti nkimanyi tubyawule tosobola kugamba nti olw'okumanga weetuuma niiki nga yegwe kali esuubula teddogo terijja kukokwata naye ekijjo kyuka oli akoloza alogesezza ki nonfuna bulungi gana amannya mmwe kye mutamanyi era mwandibadde temuba bantu babi kukweka mannya gammwe bwe bakutuuma kati gwe erinnya lyo nze nkuwulira bwegamba gwe kakalaamu linnya kalaamu kakalaamu erinnya lyetuufu gwani kakati seeguya seeguya linnya lyaba ngabi si bwe guli Senguya omumanyi olwoza gw'osoosa okuba Seeguya mu kika abengabi mwavaawa mwava bunyolo Seeguya gwali musambwa ogwafubutukanga mu nandi kati bwe buzibu kakati mmwe muti okubatuuma amannya gammwe nandi kati kankubuulire totyanga kukozesa linnya lyo nti erinnya lyo gwe bakuyita Seeguya si gw'asoosa okuba Seeguya mu kika okitegeera bwe bagamba nti Seeguya waliyo Seeguya mukamaawo onfuna bulungi waliyo Seeguya mukamawe yakusookawo kati omuntu alwana naawe aba alwana ne Seeguya oli jajjaawo kakati kiba kizibu okulwana ne jajjaawo oli Seeguya eyasookerwako n'amukola ki n'amuwangula nti wabawo abakulwanirira kati mmwe obuzibu bwe muba nabwo abantu bano babalwanirira basobola oppondoka ne bagwamu amaanyi ne bakuwangula ggwe nga ggwe oluvannyuma lw'okubanga naawe jajjaawo oli tomuyamba tolina ky'omuwa jajjaawo ali mu nsozi eyo mu nsiko empewo emufuuwa enkuba emukuba ng'oli enoonoonya ssente mujja ne mukola kikati ebimukola ebyo simanya kati ebyo nabyo mubifunamu eyo ku maradiyo ne mubeera eyo n'ebirala bwe bityo nti ne munoonya ssente temwandidaazengana nnyo kunoonya ssente gw'olowooza buli anoonya ssente adaaga budaazi nnyo bw'atyo nga mmwe kiva eri nono kunonooza nakugamba ssemateeka w'Obuganda kwe butambulira si muwandiike tebakulimba nga Bino simanya constitution ya Uganda 95
ennono ya Buganda yakolebwa emyaka miyitirivu emyaka tugambe lunana nti ennono empandiike eya Buganda teriiyo wabula ennono yaffe kwe tutambulira si mpandiike yakolebwa bukolebwa nti ennono ekigifuuza ennono yakolebwa mu kifo kye bayita ennono mu busujjukafo nga tuli wansi w'omuti omwafu ogwo baguyitanga mbonerere tujja tuuka y'omanyi nti ennono ya Buganda si mpandiike gw'osobola okudda ku nnyoko n'omwebakako kakati yeye ennono gye baawandiika eri wali omusebezaako si biwandiike n'ebigobererwa gw'osobola okudda ku mwana gwe bazaala n'omwebakako ekyo kyali mu nnono eri kabaka kintu gye yateekawo ate kabaka kintu ono gwe twogerako si kintu ono abantu gwe bamanyi simanyi yajja n'ono olukidi isingoma lukidi mpuga wabula twogerako yajja n'ennambi n'ekintu bali abedda abantu bote bamanyi nti Buganda ebadde ne bakintu babiri ebyo byonna abaana tebabimanyi simanya kintu ono simanya n'akola bw'ati ate n'ako abaana bajja kumanya ennono yaabwe wajiridde kumanya nsonga za mbalu n'ozikekuka zeezo ebintu bingi bye mujja mumanya tulina okuyamba abaana b'eggwanga nze siina kyenjagala siina kyenjagala mu bulamu saagala sente zo saagala sente zammwe wabula nze nja kubuulira ensi amazima ekisense eno kujoonoona amazima gawedde mu bantu si bato si bakulu tebalina mazima akakajjo akaliwa oyagala akakajjo ogende nako asirina buzibu naye ate ninayo n'ebikajjo omusiri omulamba kati ekyo kiraba ekyo nange si kyange ekyo kyowegomba si kyange ekyo kiriko mukama waakyo nnyini kyo naye tagaana abazzukulu era nsobola okuwawaagulako golowooza lwaki olowooza lwaki kyaggoowa ekikulu kikulu nze ensigo zolaba era abazzukulu be baazirya naye si kuzirya nti nnoze baliwo abalina ebizibu byabwe sigira sagala nti bantu bagambe nti ate ndi musamize sima nti ndi musawo omuganda aa nze nkola bukozi bintu ebyo bibeerawo nenkuumirako bange bantu bange bakama bange ekyo kitaffeeri tokiraba nakyo kiriko nnyini kyo era mukama wange ago gonna omuddo ogulaba abazungu bo bwe bajja wano bajja kusaanyawo bya Buganda byonna omuddo ne baleeta eddagala tufodde bwabatatta lumbugu kuba olumbugu ddagala ne bazuulayo ne tufodde anatta ennanda ng'ate n'ennanda nado ddagala kuba ekuyamba neerandiza obugagga bw'omuntu kati abazungu babisaanyizawo kati obulaba nze mbikuuma ojja kulya ku byoli eri wansi mu kisejji eyo gyenja okukutwala oli kino kyo kireke ensi yo bw'etyo si mu bubi kale obanda biranga otuuse naye nga nze siina buzibu kakati tutambulemu mpolampola nga nkulaga kakati olweza luno olweza olulaba olwo olwo lwelweza olukazi olweza lukazi luli lwe lusajja olweza olweza ekigambo olweza abantu tebakitegeera naye kitegeeza twetuluyita lwererezi mu luno olulimi kwegambaddwo luteekawo embeera y'okuba nga obulamu obujja kutambula nga bukakkamu n'abantu batya munanga empewo ezo naye empewo si mbibu ozitereeza ate si nzibu empewo si nzibu naye ba abaana batya ate n'ekirala bw'oba oli munankole manya nti toli Muganda ebintu bikole mu nnono yammwe bw'onaabikola mu nnono etali yammwe olwoogwo ebibyo bigenze byonoonese yadde nga emmandwa zino zikolayo emikago ennyolo neekola omukago n'eya wano naye ekyo si kyekikulu abantu bali bambi nno banninze nja kuba tulidda mukama katonda bw'ali bakkiriza nsaba nkusumbuwe nga oleme kunkoowa munaye nkusumbuwe nga ebimu ku nsonga ezimu eziri ku bintu bw'obanga onkubidde obudde kati tetufuna obudde nga buti tekiba gundi lwakuba nti kati mba n'emirimu mingi mba n'ebintu ebisumbuwa n'abantu ab'okuyigiriza lwakuba era abantu abasinga okujja wano tebajja kubavumula bajja kuyiga wano bajjira ddala kuyiga bajja ne bayiga bayize ebintu bingi abamu baleeta kati eyo emotoka kali akamotoka okalaba kali akamyufu bakampabula oli n'akaleeta nagamba akamotoka ako kakuwa saagala musonde temusonda temusonda n'oyo samugamba nti nsondera tinze bakama bange bo babeereyo ne bakolaki ne bakola ne bagamba waayi katukole bwe tuti oli nga wasanyusa alaba kimukoledde sikuwa muddo nti genda naaba wabula bw'oba ogwagadde ekigunsimbisaawo bw'oba oyagala otwalako naye sijja kugamba nti mpa ekikuba nsiko mube mu bino bye mugenda mugina amasabo simanyi ajajja asabye egundi ante kumi nti nja kuyigiza nikyebayita saddaaka entuufu
sadaka entufu muve mwebyo okono nalubale bamusalide mwe nkoko bamusalide muchi kivuga endoga nyachuka nakugamba njakuwe bikabye endoga ebikumi bina nti kampale yo laba muzakaji tosobola twala yo kale kuwo bakasaka kunyokeza ne wali yedogere ekike ekyenja ulo wali yedogo katelide mu perfume ngawe kwawe kubika perfume eryo dogo ojja kugamba nti byabazungu nenga omuddo mbawo omuddo ne bagutabula ne bakolamu ebintu byabugenoga nga kawunya akalosa bagendola bakaddemu akabaani ne batwata ebikola byennanda eno ne batabulamu n'emiti egyenjawulo omanyi amaanyi gali mu butonde muno era omuntu bw'asanyawo obutonde abasanyizaawo enzikiriza yonna abantu bo kye batamanyi kyovula babba abazungu ebyabwe babikuumye ebyaffe bo ne babikola ki ne babisanyawo ne basooka kutwala muddo guno beeyambisanga abakugu ne bajja ne bakunoonyayo n'ogenda eri n'obirimayo balina ennimiro ekitegeeza omulundi oguddako enaabanga kusisinkanye katonda nga asiimye nsaba tukwatekoko ku nsonga y'ebirooto tukwatekoko ku nsonga y'eddogo ekerogera mu mannya tugikenkuke bulungi mukutu gwa newsroom Uganda gw'oliko atuwuliriza saako n'otugoberera nkwebaza okubate ng'otugoberera ndi n'omukenkufu oluvannyuma lw'okubate nga nfuna abantu bangi abantuukirira mu bubokisi bwange n'emikutu gyange egy'enjawulo abangoberera ngabambuuza ku nnono olw'ensonga ennono ez'ekika ekyenjawulo sibitegeera nnyo gyesonga lwaki nange nfunayo omukenkufu nenzija ne tutuula era nti ndiza olugendo luwanvu ddala tuli eno waggulu luno olusozi bayita siita lusozi siita luno lulungi nnyo nja kuwa ebyafaayo byalwo omanye lwaki nze nduliko naye ng'ate siri mu luutansozi waliwo babayita abaluutansozi abasamiza emisambwa bigironda egimugamba gwe tukusindise gende ekabaale ku lusozi gundi obeera eyo agamaanyi wegaliwa naye abantu tebamanyi nti waliwo amaanyi gebayita agabaluutansozi ebyo tonna bimanya naye ojja bimanya abange olugendo lwolundaba njagala lwerekereza naye ndaba lwebira byetwongere okusimaasima esonalaki obugambo buno tukyabuteekamu bingi mujja kubiiga mumanye omuluutansozi yaani waliwo n'abantu abaaweebwa obuyinza nga bw'olooto ekirooto obujja kiraba enkya waliyo aloota ekirooto nga kyeyakyefuula nga kiri opposint vice versa kukyategeeza bw'aloota nga agenda kufuna sente nga bwavu bugenda mumuluma ate ng'oli bw'aloota nga ajja zifuna ng'atajja zifuna waliyo n'okubanga ekirooto kyo kiriko ekyakituulako ng'olina kumanya ngeri gy'osobola kisiimuulako kituukirire kibe ekituufu olulumbe luzibu nnyo nja kusimbulizaako ebimu ku byawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu Bayibuli obuki ebirooto omuntu okuloota nga ali nnyo ennyonyi ebirooto bino bivunulwa mu ngeri bbiri nze njagala kulaga bukugu nti waliyo okuloota ekirooto mu lusayansi omusomi gwe tusoma obusomi okuloota ekintu kiva oluusi ku kirowoozaako omuntu n'ogamba nange neegomba okulinnya bunyonyi wali ng'obadde ogoba ku bipapula byebyokulinnya ki ennyonyi kati kisobola okubeera mu bwongo obwo n'oloota scientifically n'oloota ng'oloose kyokka osobola okufuna ekirooto mu nnono eno eyaffe yaha okuloota ng'olinnya ennyonyi agogaba maanyi gajjajja kiwanuka lubaale ate ekyo kiri mu Buganda nkulaga kati mu Buganda kuba gwe oli Muganda nkikulaga wano mu Buganda okuloota ng'olinnya ennyonyi lubaale kiwanuka ye lubaale w'omubbanga onfuna bulungi lubaale kiwanuka aba akugamba nti nsobola okujjakoaha kino kirota nga tokirowoozangako era kati gwonyonnyola olina sooka mubuuza yakirota kubanga ayagala okulinnya ennyonyi abadde agirowoozaako oba abadde oba kizebuzi ku maanyi kati bw'oloota ng'olinnya ennyonyi ogenda bajjajja abo bano baba bakugamba baagala okussa ku ddaala erya waggulu nga buli kintu olaba bulabi wansi eno gwogerega bano heraba bano banoonya sente nze ndi bwe nti kakati baba bakugamba nti tukoleko tutereeze fe tukuteeke mu bwengulu obe ng'oli waggulu ebirooto bino abantu simanyi lwaki bibalemu okutegeera amakulu gaabyo so nga mambi mangu naye bambi nesibanenya kuba abaana tebamanyi ki nono kubanze siina bitabo nti nsoma bitabo okutegeera nti bw'oloota kino oba kitegeeza kino nedda era tekyetaagisa kyovula bwe omuntu amanyi nono entuufu ayinza obutagiwandiika kubanze nsobola okukugamba bino naye bwe bitaddamu okuwandiika ate nga ngaebimusobola bikola ki bikunyonnyola so ne wano mu Buganda ekyo weekiri nnyo nti omuntu emanda bwe mulinnya ayogera ebintu bingi kyokka nga bwe muvaako aba talina kyamanyi naasobola ddi omuliro ng'emuli ku mutwe
bwe muvako nabanga talina kyasobola kwogera kati yembeera eyo okulota nga olinnya ennyonyi amaanyi ag'obwengula agajjajja Kiwanuka bannange eno ensi erimu bakatonda bannyiniyo ensi eriko bannyiniyo ensi erike bannyiniyo bajjajja abo baba bakugamba naye nga gwe tonaba kutegeera bajjajja bagamba ki okulota nga olinnya ennyonyi ogenda bajjajja abo balina kye baagala kye beetaaga si promoting busamizi naye promoting nnono nti aya ajagala nakkiriza yajja okugoberera atayagala mukole ki muleke wano mu Buganda twalina kabaka baamuyitanga Tebandeke mu luse luno olusembe luno olwawenda mutebi ono yali kabaka wa 19 Tebandeke 18 n'endawula wowe 19 ne Kagulu Tebucwereko wa 20 abo bakabaka baali baamaanyi nnyo munono naye oyo Tebandeke we 18 ye yasinga mu bakabaka ba wano ye yagamba amasabo gabeere mu lujja nga tayagala ssabo kubeera mabega takasabo n'akakweka eri gabeera mu lujja era ye kabaka yapromotinga ennyo obusamizi era Buganda n'erwa y'amaanyi nnyo munono ne mu nsinza yaayo okuva olwo. Ampulereza ntsako na tugoberera ku Uganda Byogere nkukubiriza okusubscribing atana bakikola ne kukubiriza okusharinga singobo sologabirako ku munno asokwate nga ajja ku family eno ne kukubiriza oklikinga wekiba kyetagisiza ne kukubiriza okomentinga obanga omutuufu uli akikunuguna ne nga tolina wakunfunira obusungu bwosako n'ensonga yo nenna n'okuwabula kwenako ene nakumalira wansi ku komenti nzigule n'osokwate ng'otiikawo bakabonoga nti obaye weebale kutuleetera ku musajja ono nti atozanga nakyo tujja kuba tukyaniriza mu mbeera bwetyo bati yansuubiza okubaate nga muleetanga natuwabulangamu ne twogerangamu nkokozi ebyaddala ku bantu abamanyi ebyobuwangwa mu ggwanga lyattu naddala ku bya Buganda n'amawanga amalala kubanga obanga ozzeeyo ke mabega ogoberyako okwo yaliko okwo ku nali mukuleetiddeko okwo ku buwanga bwa Bugisu n'abutuwa kati tuli ku buwanga bwa Buganda mu kaseera kano ali mulanka nno y'amaanyi ku bantu abamanyi ebyobuwangwa wano mu ggwanga so kiri eri ggwe okuba ate ng'otugoberera mu mbeera bwetyo njagala kuba ate nga nkwerekereza atakumira mpeera ku nkumire bye bye.